Saba sajja kabaka Ronald Mwenem tubyo kubya simyo kulabika kiri obugando na kulwasaninga kuzama tikira gumulonde ogwabira mu mwenanga likuna mulondo yabajjajabe ulabira bironge binde bisinga bitekedwe kusa nokuyoti kulanga matikira ngatukanga buli mukiri bulonje ya ge tematikira gasaba sajja kabaka agumulundi ogwabira mu mwenda erente kateka ziri mu ngambeji ya yamani nyo bango nakubalero we chiko kusembiyo olijiko tekateka matikira kuno ndiguno ngalukole medwa mu speaker olichiko lwa Buganda Patrick lwaka mugumule utegeza mu kisira kino kombe buli chimu chiwede olichiko lwa COVID-19 lasizo kuita abantu bisatu mu atano mugumule amenye menye tekateka zo mukulu sikindo kutambula nasabo nabasubira kujja ku ngoro kutuka mu budde ya kubirawo kuba emizinga abiri mu mwenda ngenyokeka bonera kalaga nti okubalo ya kuzi wa kunamulondo kakati emyaka tuweze abiri mu mwenda n'oluki muzinga kijja kuba gikubwa abiri mu mwenda mu ngeri mwatuulidde emikolo gyonna ne gisubira okolebwa eri kabaka era nga bonna abagenda okugikola bateekedwateekedwa dda naba mujaguzo olwo omukolo omulala ogw'okulemberwa ogwandi badde guyitibwa okwogogerwa naye awo abakongozi bajja kuwerekera Nati bakulembeddwa abamagunju nga empisa n'obulombolombo n'ennono bwe bifaanana. Mugombola tubulidde ebintu Buganda byetuuseeko nga Kabaka ajja kuzama tikira ge agabira mu mwenda. Tulina essomero, tulinayo Royal, tulinayo University e Masaka. Okwegamba ebintu ebyo bwe bitumulira byonna bikoleddwa abaami kakati ebiseera bino baali batuukako nga tebalina nange kiki basobola kujja. Kulaba mbuga ne kakati abaami ba Ssaabasajja bonna abamasize 18 baweebwa emmotoka kapyata abizikiza abadvent be bagenda okusala Ssaabasajja Kabaka ng'abaana ku mizinga besi bagenda okumusanyusa mu kweva okulwanyisa obulwadde obwamukenenya chaaca endala zibabeera zijja tukyusa buli mwaka tugenda tukyusaamu abeezikiriza ne bajja okusabira Ssaabasajja n'okusabira Obuganda bonna olwekyo bano olwakuno be baba Seventh-day Adventist Church, Randy Kakoza, yeah, exactly the green, Wabukele TV.